Eno y'ensonga lwaki ba beta males bageetinga disrespected n'abakazi kubanga bayina weak frame. Frame. Ngenda kuyigiriza butya bw'osobola okubuildinga frame yo. Era video weneggweerako ojjaba omaze otegeera frame yo. Kyeki kubanga nagamba buli lw'oyogera n'omukazi anootinga butya bw'oyogera, butya bw'ofaanana, butya eddoboozi we lisawuninga. Nanootinga body language yo buli kimu. Kati bw'amala ebyo binootinga ng'ateeka ebbali ng'atandika okuweeyinga. Kati ng'amanya gwe togenda mukanga kubanga abakazi balina bbiriti eyo okusoma ggwe. Katugende maaso tulabe video eno tugimaleko. Gwe onaayagala okuyiga ng'okimanyi nti olina obuziba abakazi bakuyisaamu amaaso. Jangu joininge separate group yange osobole okuyiga ne basajja bano. Songa namba emu gy'otalina kkola. Never qualify yourself. Never qualify yourself. That is rule number one. Omusajja teyeyogerako. Towa mpapula mukazi ndyakwagale. Totandika kweyogera. Buli lw'oba nga weyogerako, you come across as needy. Okigira. Oba tolina byakwogerako, oba weeraga. Ne bw'oba gw'oyogera nga mazima. Omukazi olw'okuba yaba tatali mu kifo kyo gwe ebyo byoyogerako, okulaba nga gwe yeeraga. Kulabanga gwe oli mu kwesoma. Oyagala akwagale. Buli lw'oba nga weesoma, gwe beta male, Yesu oyinza okubanga oli wakabi. Kyoba nti babayita ba beta males. Singa bakozesa ssente biki. Kati mu nkola eyo, omukazi akulabanga gwe ali insecure. Kitegeeza ky'ogezaako okweyogerako ky'oli. Gwe kennyini bw'oba ekintu ekyo tokiyina, you are nothing. Oyagala omukazi akwagale basing on what you are talking about. Oyagala omukazi akwagale olw'ekyo ky'omugamba gwe ky'oli ne ng'oggyeko ebyo kitegeeza nti tosobola kumuggya mu kika kya mukazi gwe ky'oyagala kubanga abakazi baagala omusajja agenda omukaltivating amubuilding amufuule omukazi ng'omusajja omukazi w'anaagamba nti gaayo oyo nze yanjusa nze nali nkola bino gaayo oyo mwana byonna yabinzijjako you have to be that man but if you're not then you are insecure nsonga namba bbiri okubanga toyisibwamu maaso. Talk slowly. Buli lw'oba ng'oyogera mpola. Ebigambo byo bitegeeza value ate biba bizitowa. Teri musajja alina buyinza ayogera nga papa. Teri buli musajja ayogera mpola. Omusajja yenna alina obuyinza. Gwe gy'olabye Ssaabasajja Kabaka bw'ayogera. That is a perfect example. Because he's a king. Kati ye example gyenkuwa. Teri musajja alina buyinza ayogera nga papa taliyo. Ayogera mpola pointi ye esobole okukwatibwa era bw'atandika okwogera. Teeba buli bantu bonna baba oyinza olowooza yaliwo yekka. Ky'ogeza omuntu w'empola si nti aba talina byakwogera oba alowooza mu byakwogera. Kubanga amanyi ebigambo by'ayogera. Amaanyi ge biyina n'obuzito bwe biyina na lwaki aba abyogera. That is authority and power. And confidence. Umanyi ky'oyogerako. Toli mu bwangu. Ekyogeza ba beta meluzinga ba papa. Balowooza mbu aba tawulirwa. Ayagala ayogere nga papa. Awulirwe mbu. Nsonga namba satu. Be comfortable in your own skin. Ba alphas. Bwe batuuka mu kitundu. Ba alpha bwatuuka mu kitundu. Body language ye. Screaming confidence. Ky'ovola nti abakazi. Babeera attracted. Eri ba alpha males. Abakazi lwaki baagala nnyo ba alpha? Kubanga betwala engeri gye beekaringamu baba balabika nti they are confident in their own skin. Kwegamba yeholdinga ne yeteeka mu position ey'omuntu ow'amaanyi ate abakazi baagala omuntu nga w'amaanyi. Omuntu. Kubanga buli lw'oba nga weetwala nti oli w'amaanyi kitegeeza there is something special about you kye baagala okumanya. Kati agamba bw'aba ali bw'ati nange kamusemberere njafuuka nga ye. Kubanga how you treat yourself omukazi amanya naye bw'otyo bw'ojja omuyisa. Kubanga self love akimanya ogiyina esooka ku ggwe. Kati bw'obanga ogiyina that means naye ajja funa. Kubanga ky'oyina ky'ogaba tosagaba ki ky'otayina. Alpha males engeri gye batambulamu n'engeri gye babaamu kugamba quality ya confidence gy'aba ayina teri muntu ayinza kumubuuza confidence ye. Kubanga n'engeri gy'akuddamu eba kugamba olaba nti omusajja ayogera. So abakazi bawa omuntu respect
afana na bwatu ne bwabanga ayogera nnyo ebigambo kuba ku muntu oyo byesala abata ayogera nnyo ninga atayina abamu basobola okwogerera mu neno musanga nga ina watu kana asirika benyo manyandia wasanze wabasajja ne bali bayogerera mu babeta meluza abasobola bafugana icho volant ya kunyenya so bera nga you are comfortable in your own skin songa namba nya don't fidget around. Dominant men, they stay in their own skin reality. Ekyokubiri, they are aware in their own surroundings. Ekyokusatu, oyina okubanga oli grounded nga oli centered kwegamba ng'oli ng'olwazi. Omuntu ne bwabanga takumanyi oba bakubuuza interview nga balina ebibuuzo bye bakubuuza oba omuntu alina ekibuuzo kyakubuuza teweetamwatamwa. Kubanga one, aba ali self-centered, aba grounded, aba alina okumanya. Omuntu ali grounded aba ina knowledge mungi kukiche bamubuuza tapapa kikiche na gambi to ina kuogera mpola asoka na roza kushibuzo naliyo kaachiddamu omuntu okubanga ayogera mu mpola nasoka asirikirira kiba kiraga knowledge ndi aba holdings sawe yo dawa dominant men they don't fidget around kubanga omubiri gwe guna gubagula gulokinga confidence butya bwali no muntu amubuuza amubuze bibuzo nga alishua chovala nti ojola baba abantu bababuze bibuzo ebikakali nasoka asirikirira akidde mukadde bobango yagala okubeera omusajja atayisibwa amaaso kubana bagamba nti abakazi akunyisama amaaso lwensonga kubanga alaba iwe luza wechegera so gentlemen tufeyo nyo okubanga obuilding a confidence yo kubanga confidence yegenda okubanga ekutwala wa mu confidence ekuwesa buli kimu osaba mulimu oli ku interview oli ku ki buli kimu kyonna confidence yegenda okuyisawo weyigiriza okusoma weyigiriza okwogera va ku simu gende ebweru gende kwa n'abakazi ebenjawulo practice okwogera n'abantu ab'enjawulo abali mu group mweyongera okubanga mwogera tugenda tandika video call. Sabagala okuyiga nkiddamu jango jo ninge group osobola okuyiga mutwalo gumugu okuyingira gwali ready. Peace and love.